Manya gange, zee katu Alan, Captain wa Sun Cranes. Mpaka zino tuwetegese bulungi kuwanga guno gwe mulundi ogwokubiri nga tugenda zeetabamu. Last time twali bapya, tetwasobola performinga bulungi, twali bakusatu. Naye this time round twetegese bulungi kubanga twakitegera mu budde, ttiimu ebadde organized. Ate ekirungi tuba twakava mu AFCON qualifiers, so tuli mu mbeera nnungi era nsuubira ku luno ekikopo tugenda kireeta kubanga abantu bali bulungi, buli kimu kiri organized. Ah,